Mbaniriza ku channel yange. Leero tugenda kubeera nga tupreparinga vegetable pancakes. Zino pancakes nnyangu za kola, ziri so yummy and delicious. Ate nga wetaaga ingredients ntono nnyo okubeera ng'ozikola. Ziri healthy, so family mwenna musobola okubeera nga muzenjoyinga. Ze zino ingredients zigenda okubeera nga nkozesa. Nakozesezza amagi 5, ninamu green pepper, carrot, katungulu, coriander, ninamu eŋŋano, spices, then n'amazzi. Beera ng'otandika ng'ogratinga vegetables z'oba okozesezza. Carrot nasoose ne mbeera nga ngikalakatako, skin eyo ebeerako, then oluvannyuma n'obeera ng'ogyozaako n'otandika okubeera ng'ogigratinga mu pieces entonotono, then n'obeera ng'ozzaako akatungulu nako n'obeera ng'okagratinga mu pieces entonotono. Saayagadde kubeera nga zino vegetables like zirabikira mu particles ennene, zibeere nga zirabikira mu pancakes, ensonga lwaki nasazeewo okubeera nga nzigratinga. Osobola okusalawo okubeera nga obusala mu pieces entonotono ddala ddala, such that bubeera ng'obulidizi obuli mu pancakes bulungi nnyo nti omuntu tosobola kubeera ng'obusosola. N'ekirala nti carrots zino tezitera kujja mangu, so okuzigratinga oba oziyambyeko. Oba ozisaze mu pieces ziyinza okulwawo, naye oba ozigratinze ziba zisobola okujja mangu. Oluvannyuma obeera ng'okozesa ku mazzi matono. Mbadde nnyumunguza ka grater kali, so ne mbeera nga nkozesa ku mazzi ago. Oluvannyuma beera ng'osala coriander, naye beera ng'omusala mu butonotono, obeere ng'omugattamu. Oba tonaba kubeera ng'osubscribinga, please beera ng'osubscribinga, obeere ng'onyambako okubeera mu channel yange egrowinga. Likinga video nakyo kibeera nga kinnyamba. Oluvannyuma beera ng'otandika okugattamu amagi. Nakozesezza amagi 5. Eno recipe osobola okubeera nga ogimultiplying oba like odabolinga, okubeera nti okolera famire yo bw'oba obadde oyagala nnyingi, like ng'oyagala pancakes zibeeyo nga nnyingi, then osobola okubeera nga odabolinga recipe n'obeera nga okola pancakes nnyingi. So beera nga amagi ogawiskinga bulungi nnyo gasobole okubeera nga geetabula ne vegetables z'oba okozesezza. Osobola okubeera nga wakozesezza ku spring onions, osobola okubeera nga wakozesezza bell peppers ziri ez'enjawulo, osobola okubeera nga wakozesezza cauliflower oba broccoli nga gw'ogratinze, oba spinach nga gw'osaze mu butono butono, kyonna ky'oba okozesezza. Then beera nga dry ingredients nazo zitabula zokka. Nakozesezzaako baking powder ng'ono wakuyamba nga abeere nga azimbulukusa pancakes zino katono. Then spices osobola okukozesa z'oyagala. Nakozesezza just black pepper, omunnyo gwo guba gulina okubeeramu. Then osobola okubeera ng'ogattamu a little bit of abalya kamulali n'ogattamu either cayenne pepper oba chili flakes. Beera ng'owiskinga bulungi nnyo paka nga temukyali mpulunguse yadde, kuba tewandiyagadde pancake kubeera ng'otuuka ogisiika ng'ate mulimu empulunguse ezirimu. Osobola okubeera nga ddo eno ogimakinga okubeera nga y'amazzi, like nga teri so concentrated such that pancakes zo zivaayo ng'eza ng'ezavuddeyo, oba osobola okubeera ng'ogimakinga a little bit thick n'otakozesa mazzi mangi such that evaayo nga pancakes zo ziriko ennyama nga nnene. So obeera ng'otesitinga spices, weesanga ng'olina kye weetaaga okubeera ng'oyongeramu nakyo beera ng'okyongeramu. Owiskinge bulungi nnyo. Oluvannyuma tugenda kubeera nga tutandika okusiika ng'omaze okakasa nti mixture tekyalimu mpulunguse. Funa pan obeere ng'ogiteekako, tokozesa pan esitiikinga oba ekwatira, so making sure nti you are using a non-sticky pan. Obeere ng'ogiteekako, weemala okukyamuka teekamu buto, kabuto okozesa nga jiiko oba osobola okubeera ng'okozesa butter, then beera ng'oyiwako. Osobola okukozesa jiiko 2 nga ze nakozesezza, oba n'obeera ng'okozesa ezisukkawo okusinziira ku jiiko gy'okozesa. Siika both sides paka nga pancake yonna emaze okubeera ng'ebrowninga bulungi nnyo, obeere nga ogiteeka ebbali. Beera ng'orepeatinga process eno paka nga pancakes zo zonna ozimazeeyo. Teweerabira kubeera ng'onyiga kade, kubeera nga otaninga on notifications zo, obeere notified bwe mba nga postinze video. Buli wonyiga kade teweerabira kubeera ng'era ogenda maaso okunyiga ku all notifications such that you don't miss out. Kuba oyinza okubeera nga wanyiga kade naye nga tofuna notifications ne weebuuza lwaki tofuna notifications. Oba osaana okubeera ng'ogenda n'onyiga ku all notifications, obeere nga buli wentaakayo video obeera notified.
Pancakes zino osobola okubeera ng'oziservinga for breakfast, osobola okubeera ng'ozipreparinga ng'obadde oyina omugenyi. Nnyangu za kukola within 10 minutes oba oli done nga breakfast ewedde. Osobola okubeera ng'oziservinga abaana abaagala chapati, eno ngeri emu okubeera ng'obeewaza okuba nga baliŋŋana ennyingi, so n'obeera ng'opreparinga these pancakes. They are so yummy and delicious, ate ziri so soft. So ziwooma, ziri warm, so makinga sure nti oziservinga zikyali warm. Nja balekera link mu description box eza other pancakes z'osobola okubeera ng'opreparinga, Kenyan pancakes, English pancakes, zonna z'osobola okubeera nga opreparinga n'obeera ng'oenjoyinga. Nnyangu nnyo za kubeera ng'okola ate ziri so yummy. Thanks for watching. Until next time.